Munansonyiwa okudda okwogera ku nsonga ya Jennifer Musisi okuwummula kwe. Kino kye ngenda okwogera nsaba akirabyaki akimpeereko pulezidenti w'eggwanga lino, kubanga y'alina powers and authority eziwummuza omuntu oba ezimuwa ekifo, naddala Kampala State Council nga bweri authority. Nsaba pulezidenti w'eggwanga lino asiime omukyala oyo Jennifer Musisi asigale ng'akyatubweereza, kubanga sinnalabawo omuntu mulala yenna mu ggwanga lino Uganda asobola kujja mu ngatto za Jennifer Musisi. Kubanga Jennifer Musisi by'atukoledde nga bannakampala bingi, abamu babadde babivumirira naye gye bigenze bigenda ne bigenda, ate n'abaali bamuvumirira bonna emimwa babadde baagitunga. Nze kwe kusaba kwange pulezidenti agira alekawo omukyala ono agira akyatuweereza nga bannakampala, kale bw'aba asiimye awummule ng'omukyala bwe yasabye, waakiri atuwe Allen Kagina ali muyunula Jennifer Musisi adde muyunula, kuba ndaba abakyala abo bo bye bakola babitegeera, bye bakola babitegeera. Kati akyuse bukyusa Jennifer Musisi adde muyunula Allen Kagina ajje mu Kampala State Council Authority, kuba sinalabawo muntu asobola bannabyabufuzi mu Kampala muno. Yadde ffenna twagala enkyukakyuka, naye si buli kimu nti tukiwakanya. Waliwo ebintu ebirungi bye tulaba nti mu butuufu kino kikoleddwa, kino kigaanye. Naye Kampala omukyala Jennifer Musisi abadde akoze, era akoze, nze mwebaza, nze nga nze akoze, kubanga byebyo bye twali twagala ne mu mirembe giri egy'abasebaana n'egy'abasebaggala. Naye kati bibino tubirabako ng'omukyala ono abikoze. Naye gwe woddeyo n'ovumirira buli kimu n'ovumirira, gwe tolaba kirungi gavumenti ky'okoze, olaba kibi kyokka. Kati oba oliwo opozisoni ki? Ndowooza n'ekigambo opozisoni kikyuke, omuntu oludda oluwabuzi mu kifo ky'okugamba oludda oluwakanya, kubanga n'ebirungi babiwakanya n'ebibi babiwakanya. Kati tunaabeera okuwakana buwakanya, ensi tegende mu maaso, tetambule. Kati mu aba opozisoni naddala bawakanya Jennifer by'akoze, mutunuulire oluguudo oluva ewabba kuli ppaka e Kasubi, mutunuulire okuva ennaakulabye ppaka e Makerere, genda mu ntinda eno ewaffe Mutundwe. Bannange njogere kimenye ki Musisi by'akoze? Ez'enguudo zonna twali tuzisuubira nti zinaabaawo. Omuntu kyayeetaaga omunnayuganda asize ensimbi ye service delivery, oluguudo bwe luba lulungi, akatale bwe kaba akalungi, taxi paaka bw'ebeera nga nnungi, byebyo omuntu wa bulijjo bye yeetaaga. Teyeetaaga nsimbi mu ngalo. So nze sobola kubeera ku opozisoni ne mbeera nga mpakanya buwakanyi. I always speak the truth. Kino kye kituufu, kino kikyamu. So sebo pulezidenti, bw'oba ng'ondaba nkusaba ensonga gye njogeddeko ogirowoozeeko. Jennifer Musisi bw'oba asazeewo omuwummuzi mu KCC, at least mutwale muwunula, ate ali muwunula Allen Kagina ajje mu City Council, emirimu gisobole okutambula, kuba sinnalabawo naddala abo be weesiga aba NRM babbi bubbi, terina omu. Abannabyabufuzi bonna babbi bubbi, terina omu. Naye abo abakyala bakolera na mwoyo gwa ggwanga, nga nze bwe njogera bino bye njogera ku lwa Katonda n'ensi yange. Singa twalina abantu abo naddala Jennifer Musisi ne Allen Kagina nga tuweza nga 5, singa Uganda eri wala nnyo. So pulezidenti waffe omulungi jjajja, nkwegayirira bwegayirizi Jennifer Musisi tomukyusa, naye bw'oba omukyusizza tuwe Kagina Jennifer agende muwunula. Ne taata wange Katumba naye akoze bulungi ate nga yaakava mu magi. So oyo naye yongera omutunulamu n'omulinnyisa eddaala. Abo abantu bwe bato bye twagala, naye abantu ne
gundi we Wakiso, district chairman wa Wakiso. Abantu we bati abakola we bati president, betu wagalira ddala. Nolwekyo nkuwegayiridde jajja, erinnya lyange nze Fred Katumba. Bwe baba kuwadde vidiyo eno, nkusaba ensonga yange ogirowoozeeko. Nkwagala nnyo, for God and my country. Nze Katumba Fred.